Atenderezwa wagulumizwe oichitafe tonda ni mama na mugereka aba wango wangwa mabuangire wabo bagomba goche wagula elizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mulamsa zako bachika na mwina abampuriza mbitibi ya mwebenja ulo twebaza chitafe tonda ni mama na mugereka wepo ni baje jefe mbitibi ya mwebenja ulo nate kwa kade kano keturimu akukuchusipa kwensi ya fe eyo munda wepo ni ya wawe Katonda atudde munda munze alamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda etengeredde oli wa dembe okubuza omutima go okutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguruka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozokusa amazima agakutuddemu ebbaluwa yakadde kano eva wa muganda waffe amanyikiddwa nga Yesu Mubwa Bulamu Mulunyanyi mbea mankidwa nga Jesus Christ. Egenda bweti, tupala msiza kumwenda abasoma, era abaulize baruwa abayafe. Abagarwa, tulibo mufena. Ngane wankubadde nga abana b'abantu mwasara okubeera nga temutambulira mu kiroto, temutambulira mu bulamu obwo, obweddala. Era nga y'ensonga lwaki mwalondawo mwennanga emyoyo gy'awamu, era ne mukola eky'okusalawo. Okulonda ensi eyetali ya ddala eyo gye mwatonda ensi gye mutambuzizaamu obulamu bwammwe etali ya ddala abagalwa okwawukana n'obutonzi tekisoboka nga newankubadde kino ky'otambuzaamu obulamu obwo buli kinnoomu mu bwannamunigina walondawo okubeera nga otambulira mu bulamu obw'obulimba Omwagalwa, gwe mwana munigina walondawo okubeera ng'oyawukana wamu n'obutonzi mu kifo ky'okubeera nga odda mu bumu obwo bakola abagalwa okulondawo okwo kwe mwalondawo kusigala nga ekirooto eky'obulalu kye mwakola era nga okwawukana okuva eri obutonzi tekisoboka era tekibeerangawo abagalwa kibeeranga mwana muto akwata n'ateeka emikono gye mu maaso n'alowooza nti tewakyaliwo amulaba omwagalwa katonda abeera akulaba era akumanyi era ali naawe buli kadde kubanga yegwe ye nawe muli omu tosobola kubeera nga omwekweka nga newankubadde weefuula nti oli wanjawulo ku ye omwagalwa okuzuukuka kwo kwe kukuyamba okusobola okubeera nga weggyamu n'okulekeraawo okubeera nga weefuula nti tomumanyi era mwawukana naye Era okujjibwa kw'emikono gyo okuva ku feesi yo oba kuva ku maaso go kye kigenda okubeera nga kikuyamba okuzuukuka okuva eri ekirooto ekyo kye weesuulamu eky'obulimba n'okusobola okubeera nga otegeera okwagala okuli maaso go omwagalwa Katonda kwagala era nga nammwe mbuli kinnoomu bwe kityo kye muli abagalwa buli kiseera mutambulira mu bulamu obutaggwaawo obutasobola kukyuka obw'obumu naye omwagalwa essanyu ery'okuzuukuka eri obulamu bwo N'otegeera nti oli bumu kye kiyamba okusobola okubeera nga weggyamu empulire eyo ey'ekirooto ey'obulamu obutali bwa ddala bwe watonda okumala ebyasa n'ebyasa eby'emyaka. Kubanga mulonzeewo mwenna ng'abaana b'abantu okubeera nga muva mu kirooto ekyo ekitali kya ddala okuviira ddala mu kusalawo kwammwe okuviira ddala mu meme yammwe eyo eyababuza n'okuva eri ettumba lyammwe eryo eri emmeeme yammwe
abagarwa kano kakadde ako kuzukuka kano kekadde ako kuva mu kiroto ekiroto ekyo ekyentiisa ekigenda okubeera nga kiva eri obulamu bwammwe era nga kino kigenda kuba kubanga musazeewo okubeera nga temuddamu kuwa maanyi ttumba lyammwe omwagalwa obulamu tebuyina kkomo era nga bwe kityo bwe kibadde ne mwasalawo kubeera nga muteebereza ekyo nti obulamu buyina kkomo era ne mwenyigira mu byewewunda by'ensi kubanga omubiri gwammwe mwe gwava mu ngeri eno ne mweteekako ekkomo eryo eryajja mu bulamu bwammwe n'obusobozi bwammwe okusobola okubeera nga mwaŋŋanga ebyo byonna bye mulina okubeera nga mwaŋŋanga mu bulamu bwammwe ne mutawuliriza maanyi ag'obutonzi agasitudde mu bwesedde ago agakola obutonzi bwonna mwe mwesanga nga akasirikitu akakola obwesedde bw'obutonzi bwonna omwagalwa nga we tuzze tubagamba emirundi mingi okumala ebyasa n'ebyasa nti ensi eyaddala eyo gye mwatonda era ne musalawo okubeera nga mugiyitamu si yaddala kubanga kwagala ye Katonda kwagala taggwaawo naye nga mukozesa endowooza yammwe ey'entono mwalowooza nti muyawukanye naye mwalowooza nti maama tasobola kubeera nga abalabirira naye nga tuyagala tubategeeze nti maama waffe abaagala era nga temuweyawukanangako naye mu bulamu bwammwe ne mu bulamu bwe mulimu obw'ennyama mwasalawo mwenna ng'abaawamu okubeera nga mutonda ensi eyaawamu nga muliŋŋanga abavubuka abasalawo okubeera nga beeyawula era babeere banjawulo okuva eri Katonda abaagalwa tewaliiwo yali akisobodde era nga tewaliiwo asobola kisobola kubanga buli kintu kyonna kitudde mu Katonda geemaanyi ag'obwesedde agataggwaawo agatudde mu kwagala era nga amaanyi ago gakozesa okubeera nga atonda buli kintu kyonna ekyo ekibeera kivudde mu kubeerawo kwe okutaggwaawo okutudde mu bukkakkamu n'essanyu ky'olina okwebuuza omwagalwa golowooza ekitonde ekyo ekitudde mu kwagala kisobola okuleka abaana baakyo okubeera nga babula nedda mulina okugereesa kwe mugereesa ku ssengenda eno nti kwagala abeera mu mutima omwagalwa omutima gwa maama gwe mutima gwo era nga muli omu era nga kino tekirikyuka
era nga ly'essanyu eribagatta mu bumu ebyokwagala eritudde mu mutima gwammwe eribagatta mwenna. Omwagalwa, okuzuukuka kwammwe kugenda maaso we tuyogerera. Era nga kuviira ddala ku nnamozega oyo ataggwaawo abatuddemu. Oyo abatuddemu ayakaayakana amaanyi agataggwaawo. Era nga buli kiseera akulaakulana okusobola okubeera ng'akulaakulanya okwagala, kusobola okubeera nga kuwambaatira buli kitonde kyonna. Abagalwa, kwagala okwo yeemanyeeka. Era nga atambulira mu mpulira ey'obumu. Era nga atambulira mu bitonde ebiviira ddala mu nsibuko emu. Abagalwa, mujagambize n'essanyu ku lw'okumanya kino. Era mumanye nti muli mu nsi etaggwaawo mu mpulira eyo ekule emmizi mu nda yammwe. Abagalwa, musobola okubeera nga muyita mu bulamu obwo we munaasalawo okubeera nga muzuukuka era ne mutegeera nti muli bumu wamu ne Katonda. Okuvaawe mwatonda ensi eyetali ya ddala era gye muze mutambulirako nga mulowooza nti muli banjawulo n'ensibuko. Ekiweebwayo kyammwe kye mwali muyina buli kadde kwe kubeera nga mweyambayamba muve mu kirooto ekyo eky'entiisa kye mwazimba okwawukana kwe mwateekawo. Abagalwa, nga muyitambulamu obwo mwakkiriza mu nda yammwe nti mwabula era mwalekawo mwalekerebwawo era mmwe kennyini ne mwekweka amazima gammwe. Mu ngeri eno ne mutandika okubeera nga munoonya okwagala kwa Katonda kubawambaatire mu bulamu bwammwe. Abagalwa, obutawulira kwagala kwa Katonda kutiisa. Kubanga mu biro ebyo bibeera kubeera kuleeta okutya okutenkanika. Abagalwa, kino muzze mukikola nga mukozesa ebyawabweru nga mulowooza nti taata ne maama bali wabweru wammwe era nga bamanoonyeza mu bulimba obw'ensi eyatali ya ddala gye mwatonda era gye muzze mutambuliramu nga mulowooza mwayawukana naye. Abagalwa, kwagala ye bulamu era y'ensonga lwaki muli balamu. Era kwagala atambulira mu bumu wamu ne Katonda. Era nga ye gwe. Era nga ali mu ndaayo. Buli kiseera muzze mumunoonya. Nga mumunoonyeza mu nsi. Kubanga bwe mutyo we mwasalawo okubeera nga mu kikola. Ne mutandika okubeera nga mumunoonyeza mu b'emikwano. Nga mulowooza nti nno emikwano gyammwe n'obufumbo bwammwe bwe bugenda okubeera nga bubaleetera essanyu eryo. Abagalwa, ke kaseera okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya kiki kye mwetaaga era ekyo kye muzze munoonya kiri mu nda yammwe era nga ye mmwe. It's you the self
nga yegwe ntegera. Chotamanyi Katonda tachimanyi. Funa okutegera n'okumanya kwecho. Funa okutegera n'okumanya ku mubiri gwo n'emibiri emirala n'ensi eyekwetolodde n'ebintu ebigikola. Kubanga ebyo byonna ebiri wabweru bwo tewaliwo kikola omwagalwa. Tandika okubeera nga weggyamu ebyo byonna ebyentegeera eri wabweru wo. Mu ngeri eno, otandika okubeera nga oteeka essira mu kusirikako, osirise emmeeme yo ng'okozesa ebirowoozo byo. Osalewo obeere ekyo ky'oli. Omwagalwa, w'onaakola kino, newe kanaabeera kaseera katono, ojja kwesanga ng'oli mu ddembe eryo ery'omuyiika erikutudde mu ndaayo. Era owulire obukkakkamu ebuziba mu nsi yo, nga tolina kye weetaaga, naye okubeera nga owulira kwagala oyo akutuddemu. Kwagala buli kiseera abeerawo okubeera ng'akuwanirira n'okuwambaatira obutakoowa. Abagalwa, kino kyandiba kaseera katono ku lw'okubeerawo okwo mu nnyama, kubanga tosobola kubeera nga ng'owanirira amaanyi ag'okwagala kakutuddemu. Naye nga tofudde ku ekyo, tolyerabira kuyimusibwa. Nampulira nsofu gy'oli weewulira w'olidda mu ndaayo ne weetegeera. Nga newankubadde ebiseera ebimu oyita mu bulamu obwo, tukusaba buli kiseera osirikeko, ogende mu ndaayo, ogende mu yeekaalu yo nga ly'essabo lyo eritudde mu mutima gwo ng'osiriseeko. Ofumiitirize. Weeweeyo eri maama taata Katonda akutuddemu. Buli w'onaakikola omwagalwa, okubuusabuusako kujja kuvaamu. Era oteeke okukkiriza eri Katonda n'okukkiriza eri ye kweyongera okubeera nga kukulaakulana mu nsi yo. Era omanye nti buli kintu kyonna kitudde mu maanyi ago agataggwaawo, era nga buli kintu kyonna kitambula mulala. Yenze muganda wo Yesu mu bwabulamu, amanyikiddwa nga Jesus Christ mu lunyanyimbe. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.